Abalangira n'Abambejja bassebo ne bassebo bazzukulu ba Bassekabaka mmwe mwenna ab'olulyo Olulangira tubabuuzaako kwenjeera nnyo kwenjeerera ddala bassebo Abambejja twayenjedde nnyo. Abataka bajjajjaffe abakulu b'obusolya, abataka mwenna buli omu mu kiti kye, abataka abagundiivu omumbejja ono endagire tajuuba, bazzukulu ab'emikwano abako n'ab'eŋŋanda zaffe mwenna n'abooluganda lwaffe mwenna tubabuuzaako bwe tutyo tulina okunyolwa olw'abo abaana ab'olulyo Olulangira bazzukulu ba Bassekabaka bassaava abaaseeredde. Nsaba okunnyonnyola ebintu bisatu. Ekisookera ddala nawuliddewo okwogera okw'enjawulo eri abamanyi abatusinga okumanya nga bagamba nti ssaava lwaki yaterekeddwa mu masiro e Kasubi. Ne njagala okutangaaza ku baana bakyali abato n'abo abatalina kumanya kuno. Bassebo ne bannyabo, Omumbejja ayina eddembe okuviira ddala ku Ssekabaka Namugala eyakkiriza Abambejja okuzaala abaana n'okufuna balirwana baabwe ababalinaana n'okuvaayo mu Buganda Abambejja ne balabwa nti nabo balina bannaabwe ababalinaana Abalangira ab'edda be baayitanga bamukuma baabwe abatera okubeera nga Baganda bava mu bika by'Abaganda, bwe batyo ne bazaala bassaava ne bannaava. Ssekabaka Namugala nze ku lwange kitange yagambanga nti Kabaka akyasinza amagezi era yamwenyumirizangamu nnyo ng'agamba nti Ssekabaka Namugala ye Kabaka eyasinga emirembe, eyasinga okutojjeza Obuganda. Ye Ssekabaka eyava ku Nnamulondo n'agirekera muganda we nti kakati ggwe amateeka g'Abaganda kangire nga neetakkuluzaako, gwe genda mu maaso fuga. Era n'afuga muganda we nga ye naye abadde ku Nnamulondo waali. Ssekabaka Namugala yateekawo etteeka nti ab'ebika bonna bateese engeri, abataka bonna bateese engeri Omumbejja gy'anakkirizibwanga naye okubeera n'obulamu obw'obuntu obwa bulijjo, naye n'azaala ku mwana naye n'awayira, kubanga Omumbejja tafumbirwa, Omumbejja awayira. Ebiseera ebisinga abantu babuzaabuzibwa ekintu kino. Mu kino Abambejja abato bavuddeyo ne bakoppa ebikolebwa bannaffe bajjajjaffe abatuzzukuza abakulu b'ebika ne bazzukulu baabwe, ebikolebwa Abaganda n'Abambejja ne babikola, naye ebyo tebyakolebwanga ku Mumbejja. Edda kyali nti omusajja yenna Kabaka oba Omulangira gwe yasiimanga abeere mukoddomi we. Kabaka ye yasiimanga, Kabaka ye yasiimanga kubanga ab'ekika kiri bajjanga ne bategeeza olulyo Olulangira ne bagamba Omumbejja oyo asaanidde okuwayirwa. Badde nja banyumiriza Ssekabaka Namugala bye yateekawo, naye ebyo bye byali bikolebwa nti Ssaabasajja Kabaka Ssekabaka Namugala bwe yasiima
mwannyina bwe yasiima mwannyina okuwayirwa, ye yennyini ye yasiima omusajja we omukopi alinaane mwannyina. Era okuva olwo omusajja wate oyo ajja bujja ne yeeyanza, aleeta buleesi amakula. Mu Buganda omumbejja tebamwanjula kubanga omumbejja okuva lwazaalibwa aba amanyiddwa, naddala omwana w'eŋŋoma tebamwanjula. Okwanjula kye kiki? Okwanjula omuntu yayogerezebwanga n'ayogerezebwa n'ajja n'ayogereza omukazi nga tuli mu mpisa z'Abaganda, n'ajja n'amanyibwa gy'agenda okuwasa, n'asalirwa. Abaganda baasalanga gwe baayita omutwalo. Abalala yagambanga nti omutwalo ndeetera amatu g'emmwanyi, omutwalo njagala kino. Abaganda baasalanga omutwalo okulemesa oyo gwe batayagala kuwasa mwana waabwe. Baamusaliranga ebintu ebinaamulemesa agende nga tanyiize, naye bo ab'ekika kyo ekyo kibadde kyagala okuwasa wano bagende nga bamanyi nti omutwalo gutulemye. Omuganda bwe yayagalanga omwana we ng'asiimye oyo amutwale, yakkirizanga ate yabeeranga wa kisa eri oyo gw'ayagala awayire muwala we, awase muwala we. Mpozi ekyaki njagala obagamba nti omuwala teyayogerezebwanga musajja omu, kyebava bakuyita okwogereza. Abamu bajjanga okwogereza ne balemwa, abamu bajjanga okukyala balabe omuwala ne balemwa. N'olwekyo bino bye mukola omuwala ate ye yeereetera omuntu we, ebyo tebyaliwo mu Baganda. Era kyomuva mulaba nti okwanjula n'okwanjulwa kuweddemu amakulu. Ekisingira ddala okunyiiza abo abayanjulibwa, omuko tazinira ku buko, omuko tazinira ku buko. Olaba nene Abazungu omuko tajja n'azina buzinyaawo, asooka ne yeewombeeka. Ekifo kyokka Omuganda kyalagiramu okwewombeeka ng'ovudde ku masinzizo n'ensozi zaabwe kwe baasinzizanga Katonda. Omuntu Omuganda alagirwa okwewombeeka awali bakoddomi be. Naye kati nazaala atunula ng'omuko bwe yeetinkuula mu luggya. Abasajja Abaganda bafuuse ebirerya. Empisa z'Abaganda bano bazityobodde, naye nga Ssekabaka Namugala, ekyo nkikuvuddeko eky'Abaganda, Ssekabaka Namugala yawaayo mwannyina Ndege okuwayirwa, nga ye yasiimye omusajja w'Envuma Kasiriivu. Ye yasooka okuwasa oba okuwayira omumbejja mu lwatu mu Buganda, kubanga abambejja baali ku kiseera kizibu, tebabakkirizanga kufumbirwa. Baabeeranga mu bibuga byabwe, mu byalo byabwe, nga bakuuma Bwakabaka bwa Buganda. Abambejja bangi nnyo bajjajjaffe tebaazaala ku baana. Ekintu ekyateetawo okutereeza Obuganda, era ekigambo ssaava ne nnaava, Kiweeweesi n'abalala abaddako, kyaleetebwa Ssekabaka Namugala. Era lubuga we
mwava okuyimba obuna. Abalala bagamba nti ate ayimba simanyi n'abeera lubuga weeno simanyi n'abeera woli. Ekintu kino kiri mu musaayi mu buzaale nti lubuga Ssekabaka Namugala ye yayimbagatanya obuna, obumbejja, okubeera ku Namulondo, okubeera ne ku Kabaka, ate n'okuvaamu n'okuluŋŋamya abaatwala baganda be ne bavaamu Bassaava ne Bannaava. Obwo bwe buna mu lulyo olulangira. Mulangira, Mumbejja, Ssaava ne Nnaava, ezo z'empagi enkulu eziyimbisa obuna, z'empagi ennya ezatandikibwa Ssekabaka Namugala obutongole mu Buganda. Edda Abambejja bwe yakukusibwanga n'azaala omwana, omwana oyo oba Katikkiro yalaba ku Mumbejja oba teyamulaba, baamuwanga kika kya Katikkiro okubikkirira nti omwana oyo tazaaliddwa Mumbejja, kubanga ebiseera ebisinga Omumbejja Abaganda baamuttanga kubanga aba asobezza eŋŋoma. Naye ebyo byonna byonna byakoma ku mirembe gya Ssekabaka Namugala. Era ebiseera ebisinga Omumbejja bwe yabangawo baafunye ettu n'agenda azaala omwana nga bamukwekera ddala, tebamulabako na lubuto, tebamulabako ng'ayonsa, aleme kuvaako bwa ssebo. Mwe mugenda nembeerawo nemugamba nti ate bamuyita ssebo ate nga mukazi. Bali abassebo bajjajjaffe, basenga baffe, basenga babasenga baffe, basenga babajjajja baffe tebaazaala baana, yabeerangawo bw'atyo. Kyova olaba nti baabeeranga bassebo nga bye bakola byonna bya kisajja nga tebakaziwalako. N'olwekyo nkomyawo okubannyonnyola ekintu ekyo, naye nsaba okutegeeza abo abeemulugunyizza nti Omumbejja lwaki ate omwana Ssaava bamuziika mu masiro. Mu masiro gonna mu Buganda gaziika Bassaava ne Bannaava olw'amateeka amakakali agaabeerangawo. Ssekabaka Namugala mu ekyo kye yakola yaggyako ekitongole nga baasookera ddala kuwa mwana wa mwannyina Ndege. Ndege erinnya bagamba nti Ndege eziba nnyingi ne zivuga ly'erinnya ly'Omumbejja oyo, naye balisalako nti Ndege. Ndege teyasituka kuva mu lubiri oba kuva mu kibuga kye oba kuva Bulinnya kugenda wa Kasiriivu, wabula ye yakkirizibwa n'azimbirwa ennyumba endala. Kasiriivu yakkirizibwa n'ajja n'azimba okumpi okulinaana Omumbejja. Yazimba n'alinaana Omumbejja. Bino byonna ekibuga ekyo ekya Ndege kyalinga Mpala. Abamanyi Empala awo kubanga jjajjaffe Namugala yo Obwakabaka yabufugira Ntebe. Ekitala olubiri lwe olunene ennyo olukulu lwali Kisubi, kubanga Abaganda baasomanga essubi erisusse obungi naye ng'ennyumba ya Namugala tekkuta ssubi. Awo we mulaba ekisubi, ekitala, awo Ssekabaka Namugala we yafugira. Kaakati ate mwannyina ekibuga ekya Lubuga kyalinga Mpala. Kasiriivu yasenga Mivuuniko, yalinaana Omumbejja. Era Omumbejja bwe yabanga ng'alina omusajja yagendangayo mu nkukutu. Omumbejja si musajja kuva eno kugenda Bulinnya wa Mumbejja. Ekyo kyasobyanga Obuganda, naye ng'Omumbejja atuusa ekiseera n'ajja ewa Kasiriivu. Bw'atyo bwe bityo bwe byali. Nsaba okunnyonnyola mmwe Abaganda ku bino ebintu naddala abato abatamanyi bintu bino nti Omumbejja yenna alina obuyinza okuggyako ng'omwana we yalaamye n'agamba nze mulina okunziza ewaffe, naye Omumbejja
olw'okuba kuviira ddala ku lubereberye ensonga zino tizaali zitambula bulala ne zitereezebwa Ssekabaka Namugala yakkiriza okuyingiza abaana b'abannyina bazzukulu b'abannyina mu lulyo olulangira kyakolebwa Ssekabaka Namugala era buli lubiri waliwo awaterekebwa bannaava ne basaava mu lubiri Ssekabaka Namugala sooka okukkiriza omuzaana yenna okuterekebwa mu masiro yali Ssekabaka Namugala era waliwo awaziikibwa abazaana. Ssekabaka Namugala yali musajja nze gwe siyinza na kwogerako era jjajjange oyo Kigaba yonna gye yakutwala akukuumireyo mu mirembe. Ssekabaka Namugala ye yakkiriza nti abalwanyi ba Ssaabasajja Kabaka abalwanyi bange lwaki ate babajjawo ne babazza ewaabwe ekitala awo waaterekebwa abasajja abaalwanirira Buganda tobala bungi. Ye yasooka mu masiro ga nti abalwanyi be baterekebwenga mu masiro abalwaniridde Obuganda n'obumalirivu ennyo nga babaleeta nabo ne basalibwako ekitundu ne baterekebwawo. Yali Ssekabaka Namugala eyakkiriza abambowa ab'ensikirano okuddangayo ne bawasa ye yakomya omuze ogwaliwo gwe sijja kwatula mu bigambo byange kuba nina abako. Kale abasajja ba Kabaka abo n'abakkiriza wadde nga wabanga mugalagala musiige wa lubiri ne bakukkiriza n'oddayo n'ofuna amaka go naawe n'obeera musajja. Yali Namugala yakkiriza buli muntu abeereko ky'akola mu kwagala kwe. Ye yakomya okuttibwa kw'abalangira okwali okw'ekyeyonoonere. Yali Ssekabaka Namugala era yatandikawo okukomya obukambwe obwabeeranga mu lugo lwa Kasujjulubinga eri abalangira. N'addira abalangira ate ye n'abakwata n'abazimbira e Namiryango n'abakubira embuga enkulu e Namiryango. Abalangira bonna gye baavubukiranga ne bayiga empisa n'okwagala ensi yaabwe Buganda n'okugirwanirira. Ebyo byonna byonna bibanyumirizza lwa kwagala kubagirayo kifaananyi kino nti kituufu nnyo okutereka ssaava era awo mu Masiro e Kasubi bassaava be baseewo 100 na 100 ne bannaava. Ekirala kye nnyenda okwongerako naddala e Kasubi, Ssekabaka Muteesa yalina ekiraamo kye yalaama bazzukulu be bonna ne bazzukulu b'abazzukulu be n'abaana baabwe okuterekebwa mu masiro ge. Ekyo nsaba okukibabuulira nti bwe mugenda mu Bassekabaka abasinga abaava edda tebaabaterekanga balangira. Abalangira baavangako ekibangiriza ne bava ku masiro gennyini aga Ssekabaka ne baterekebwa oludda. Baaziikangayo bazzukulu bokka aba Ssekabaka oyo be baaterekangayo. Ate abo abazzukulu abaaterekebwangayo nga be batalina mutuba mwe bayingira, ate abaterekebwa abalangira abo bwe batyo abazzukulu beebo abaabeeranga nga balaamye okubatereka ku jjajjaabwe. Abasinga baaziikangawo baddu ba Ssekabaka oyo. Abalangira abasinga baakubirwanga ebibuga byabwe era kyova owulira nga abasinga bajja kugamba Akajomba Empewere, Bbenga e Mugongo, bajja kugamba Semalume Kona n'abalala kubanga abalangira tebeekukuutirizanga buli mulangira. Ffumu lyegolola Wantoogo. Abaganda abaaliwo mu biseera ebyo baalwanyisa nnyo ekintu eky'okutereka abalangira awamu e Kasubi.
naye abazungu ne babalemesa kubanga bo baali baze kusanyawo obuwangwa bwaffe. Kyagenda mu maaso nakati kigenda mu maaso. Tewali kalombolombo oba mukolo oba muzizo gwonna gwamenyeddwa. Omwana w'omumbejja asobola okusalawo okuterekebwa ewa nnyina oba okusalawo okuterekebwa ewaabwe. Omwana ye yasalawo. Bw'atyo waba asazeewo okumutereka ebukojja tewali buzibu bwonna. Nsaba era okwogera ku nsonga ey'okutereka kuno. Bannange abamu mwankubidde essimu, mwebale nnyo okunkubira essimu n'abampeereza message empandiike n'amaloboozi nga mwemulugunya lwaki Agnes Nabalamba eyeeyita Agnes Nabaloga, abamu gwe bayita Agnes Nabaloga, abamu ne bamuyita Nnaalinnya Lubuga, ng'ate Lubuga wa Kabaka tabeera Nnaalinnya. Lubuga Omumbejja Lubuga abugiriza Kabaka omulamu tabeera Nnaalinnya, kubanga ekigambo Nnaalinnya kijjibwa mu mugenzi. Nnaalinnya eyabulawo, Nnaalinnya wa Ssekabaka Muteesa e Kasubi, Nnaalinnya Nkinzi. Kaakati bwe kibanga eddooka lyava ku mugenzi eyali nannyini kitiibwa oba eyatandikirako eddooka eryo, toyinza ate kubagamba nti ate ligenda ku Kabaka omulamu. Eddookezi eryo lyali ku Kabaka eyabulawo era yagenda dda. Kati Nnaalinnya abeera abaayagadde bamuyite Nnaalinnya oba abaagala okuyita nti Nnaalinnya balina kuyita baaba Ssekabaka. Kino kyaŋŋambibwa ssenga wange. Omumbejja Batenga yagamba, Ssenga Batenga, nti temuyita Lubuga wa Kabaka mulamu kumuyita Nnaalinnya. Abeera Lubuga kubanga gwabugiriza abaali ku Nnamulondo, abeera mulamu. Nsaba era okubagamba ekintu kino nti bw'abeera ddala, kubanga abantu ebifo bino bifo by'emyoyo. Obwakabaka bwa Buganda bwa myoyo, abantu abasinga temubikkiriza, naye Bwakabaka bwa myoyo. Emyoyo gyennyini egisigaddemu amaanyi, egisigaddemu okutulungamya ffe abakyali ku nsi, egikyasalawo okulaba nti Obuganda bubaako kye busigaza, gy'agoba Nabalamba, gy'amugobera Naggalabi. Nabalamba si Lubuga, kuba mugenze ate Lubuga ate naziika, si Lubuga. Olunaku lwe yaggwira ensimbu e Naggalabi nga bamuteeka ku kiwu ky'abajjajjaffe, Kaaya Kavuma n'amusitula n'amutwala e Namirembe mu ddwaliro, mbakakasa oyo tabeerangako Lubuga wa Buganda. Era kyemuva mulaba nti bajjajjaffe bonna balubuga baakajjaddeko baamukwata ne batandika omuswaza eri Obuganda. Yawemuka dda, taliimu nsa, taliimu katiibwa, taliimu kantu. Yafuuka ekireerya mu Buganda. Kaakati mumuleke aziike, kuba ate ye Kabaka gy'ali taziika. Bano baali baagala okusobya Kabaka, kye baasooka omukozesa kumuggyayo, kumutwala kuteeka bimuli ku bafu, gasookera ku bantu baataziika. Kabaka wa Buganda kaabikka akabugo, taddayo kuziika. N'omumbejja gw'abisse naye ng'amuyimiridde emabega akabugo, taddamu kuziika. Kyova olaba nti Nabalamba aziika kubanga tewali kifaananyi kiriwo nga Ssaabasajja Kabaka abikka akabugo mu ngeri z'oba e Buganda nga Nabaloga ye Lubuga we, tekiriiwo. N'olwekyo muleke kumwetungako nti Lubuga, tabangako Lubuga wa Buganda. Muleke aziike.
aziike buli wamu agenda aziike yeekole ebitajja byonna mumuleke agende aziike temukifunamu na buzibu bwonna kubanga ekisooka si mumbejja mukazi wa ffumbe okwetunga mu lulyo olulangira tekijja mufuula mulangira oba mumbejja alwetunzeemu alulemeddemu naye si mumbejja si mulangira kaakati bano nabagamba nti nina okubannyonnyola ensonga emu naye akatambi ako ke kagenda okudda ku kano kubanga kano kabadde kaddembe naye njagala okukolayo akatambi nga mbannyonnyola obutamanya n'ejjoogo n'obutayagala ku kitaawo yennyini toyinza butabaako kyokola naye we baba kitaawo bamukuwanga ate olowooza nti kitaawo omulala ate nga maama we yagamba mu kyama nti aa eno mwana wange nakuleeta obeereko eno naye eri ye wammwe kyovula nti abakazi bano bakola bintu byonna bye bakola ne bagoba abaana bazzukulu ba Ssekabaka Muteesa bonna ne babagoba ne banyonoona buli kintu ne batunda buli kintu ne batafaayo na kuteekateeka emyaka 10 egya Ssekabaka giwera mu nnaku 3 giwera Novemba 19 okuva olwaleero emyaka gigenda kuwera 10 bukyanga Ssekabaka Muteesa Walugembe azaalibwa mu Buganda. Olunaku Ssekabaka ono lwe baazaalibwa abalangira 2 olunaku olwo abaamanyibwa Obuganda bwonna. Ssaabasajja Ssekabaka Muteesa Walugembe lwe yazaalibwa kwazaalibwako omulangira Sulumani Mutebi. Baazaalibwa olunaku lumu Novemba 19 omwaka 1924. N'olwekyo omwaka guno gubadde mukulu nnyo. Obwakabaka bwa Buganda bwalikoze ekintu ky'amaanyi nnyo ne Uganda yennyini yalibadde ekolawo ekintu okulaba nti Ssekabaka Muteesa Walugembe ajjukirwa mu kitiibwa ekimusaanidde naye obujja effutwa enge obulyake obubbi obutemu obukyayi bw'obwolekezi bwa Buganda n'Abaganda abaakolerera ensi yaffe okugizimba bwe baabateekako kitalo nnyo tewaliiwo kikoleddwa. N'abeeyita ffe tuli baana ba ngoma abatunda bwe balaba akantu konna konna nti kaali ka Ssekabaka Muteesa badduka mangu okukatunda ate bwe bamala okukatunda ensimbi zonna ne bazitwala abo abatono be mulaba mu kamera. Kye njagala okubuulira Obuganda nti emyaka 10 giwera mu nnaku mbale ejja Ssekabaka Muteesa naye nga Ssekabaka Muteesa abaana b'abaana be abazzukulu abaana be baboola abaana ba Ssekabaka Muteesa nga baboolebwa abakazi bano Agnes Nabalamba ne banne ate ne baleeta abatali baawo ne babatumbula kubanga mbulira gweyita naye nkubulira empisa zo gw'ositusa oleese omwana w'omulangira w'Ettoolo omulinnyisizza ku balangira baana ba Ssekabaka Muteesa bonna ate gwe otugamba nti oli mwana we. Bw'obeera omwana we ndowooza waliyagadde nnyo abaana n'abazzukulu ba Ssekabaka Muteesa bano ne mubaako n'enkola ennuŋŋamu. Naye nsaba okunnyonnyola Obuganda nti abaana ba Ssekabaka Muteesa abaaboolebwa n'abazzukulu ba Ssekabaka Muteesa bakyalya nfuufu nga misota. Balya nfuufu nga misota. Kyewuunyisa nti Ssekabaka Muteesa tannayitako na myaka 10 bukyanga yava mu nsi ajja mu nsi alina abazzukulu abataasoma na kumala kya 7 nga basenga baabwe mmwe be mutuwaanira oli mumuyita Dokita Nabaloga abaasoma tebaafaayo wadde okubaawo akantu ke baga nti tukolewo ekintu abaana bano basome. Weebali ng'omwana bw'avaayo oyimirira oga nti Muteesa yennyini yamuzaala. Weebali
we bali bazzukulu ba Muteesa avaayo n'ayimirirwa n'omulaba nga yenna ye Muteesa yennyini naye nga teyayitako mu ssomero. Kiswaza nnyo, mubeeko kye mukolawo. Twogedde tukooyo bagamba nti abakazi ab'effubitizi naddala eyeeyita Lubuga wa Buganda, muwala wa Walusimbi Mpanga, wabula Nabalamba afaanana Walusimbi Mpanga bannange. Tayina kyayagala kukolera Ssekabaka Muteesa kuba naye akimanyi nti si yamuzaala si ye kitaawe. Luli baali bazzukulu ba Ssekabaka Muteesa abasalawo okukola omukolo ogw'emyaka 5. Baalaba abaana bateekateeka nabo ne bayingirawo ne beenyigawo nti emyaka 5 giweze bukyanga Mugema ava mu nsi. Naye senga abazzukulu ba Ssekabaka Muteesa tebaateekateeka nteekateeka eyo era byali badde nga leero tewali kiriyo okujjukira amazaalibwa ga Ssekabaka Muteesa emyaka 10 tewali kiriyo. Kujjukira Ssekabaka Muteesa tekiriyo. Kye bakoze mu myaka nga Ssekabaka Muteesa agenda okuweza emyaka 10 kuggyawo buli kabonero akalaga nti yaliwo. N'ekibumbe kye baamulimbalimba nti kiikyo nakyo nti kisitatyo nakyo ne bakikoonawo kubanga teri n'abaana abeeyita abaana abakozesebwa bali abawamba Buganda tebaagala kintu kyonna kitumbula Buganda. Obwakabaka baagifuula bizinensi, kitongole kya bugagga, kitongole kya Gakaani. Wabula nsembyayo eddoboozi lino nga nsaba asobola ategeze Mwami Mayiga. Mwami Mayiga ofunye omuze ogugenda ng'oyogera njwanjwa ku Ssaabasajja Kabaka. Wabadde South Africa wayogedde ebintu bikyamu, sigenda byogera wano. Mayiga kampeni gy'okola okugenda ng'oyita mu Baganda bakyawe Kabaka okumwerabira bamuveeko gw'ofuuke Kabaka wa Buganda. Mayiga ekyo tekijja kusoboka. Beera mugezi nnyo, lekeraawo okgenda ng'otuuka gy'otuuse n'oyogerera Kabaka amafuukuule n'omusibako amatu g'embuzi okumuliisa engo. Ebigambo bye wayogedde sijja kubyogera. Nyongera okwebaza aba South Africa Kabaka Die Hard. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Omulimu mwakola mulungi nnyo. Nyongera okwebaza abakyala n'abaami ab'e Bungereza kubanga mmwe Mmengo